Mutabani wa Museveni Muhoozi Kainerugaba General bintu bigumoononekedde buli olushya ensi eyongera omufuukira byategeezezza okutemako omutwe gwa President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kaakati nno internationally ebigambo bisobye. Najja ne mbagamba wano nti bali baplaninga okukwata president waffe ku bintu byonna nga byali Kenya bakwata Besigye. Nezija ne mbawa story yonna. Bwe mala obbawa story yonna ne bakuba. Bwe mala obbakuba Besigye nabo mukomyawo story mwali bwe kimwakiraba. Kati Museveni kyemutannamanya kikino. Museveni anoonya butya bwakomyawo Besigye mu ppule. Naye akyalemye kubanga public yakola kiyagaana. Ekirala kikino. Tweet Muhoozi zaakola essaawa zino tazikola nti anyumirwa no. International community zaategeeza Muhoozi Kainerugaba nti talisobola kusemberirako ku ntebe efuga Uganda kagube omwezi gumukebere wiiki emu. Ezo samoni zaazirina baazimugambirawo dda tasobola kuyimirira ku ntebe y'abukulembeze wadde ogyesembereza kebere wiiki emu ekyakimanyi. N'ekitebe amusindike muga tuddamu kwesimbawo naye olw'okuba nti tebalina gye balaga balina empotto ono yajja kujja yeesimbye bw'anaaba atuuseeyo. So kati ekitawaanya Muhoozi okuwandika zino zonna tweet akimanyi bulungi nnyo nti international community temukkiriza nti agenda talisobola kufuuka president wa Uganda olunaku n'olumu. Kati oza mukitegedde bulungi kyava wandika tweet ezo wabula bagamba nti oyinza okukola ekintu okulumya omuntu n'owuzika nga oyambe ekkiriza. Mbadde nga nzija mpa president security alert meeting ze batuddemu waje bazituliddemu baagala motta bate nga Muhoozi yabirimu. Nenga people are doubting about that information, which is okay. We are human beings, anyone can doubt anything. But olwokuba nti bano baayonka nte obwongo balina butono balowooza ensi tebategeera. Kati tweet gye yakoze nti agenda kukwata Kyagulanyi amusaleko omutwe. Tweet ya confirmiza information gye mbabawa ebbanga lyonna. Era bw'okolanga ekintu ng'oyagala kulumya omuntu ate munange oyinza okuba nga owunzisa oyambe muyambe atya. Tweet didigi gye yakoze oba yabadde anywedde Nayiro oba kiraabu oba kitoko oba kiki yasitudde international media zonna ne zikikomentingako ne zigipositinga. Kati teri muntu musiru ku level ya Muhoozi atasobola kutuula wansi naga nti bwe mpandiika ekintu nga kino kyo kyennyini kimmala okunzigya mulayiri wadde esemberera okuwunya ku bwa MP. Nekikonfaminga nti Kyagulanyi wanaafuna bufunyi kabenje oba n'atuukako ekintu kyonna international community ebegenda kukwata ani Muhoozi. Kyenda bagamba nti okola ekintu nga tomanyi nti ogenda kuyamba buyambi muntu. Tweet gye yakoze kati yawadde security ku Robert Kyagulanyi Ssentamu kyonna ekimutuukako tebabuuza ani yakikoze it's Muhoozi. That's why nti soko onyige ku mutwe gwo nga tonnafulumya ekigambo kyonna. Kati ye olw'okuba bamusaavi nga tasobola kufuga ggwanga Uganda era ng'akimanyi kati yawandiise tweet nga tamanyi nti tweet confirming that anything happened to Robert Kyagulanyi Ssentamu from now and then yagenda okubeera accountable for those actions. Kati kitegeeza nti ye kennyini kati ye Amanda mu mbugo ne kitaawe okutta Kyagulanyi kiba kikonfirming bajja kujja bujja tweet baji display ngire mu court bakwate bukwasimba atana nti batwale basibe myaka jona gye tamanyi kyovula kyo mwenge mubi mukudaze ate muzaala abaana mbazaala misano kuzaala omwana ekiro kibi nnyo abaana mbazaali nga misana bw'ozaala omwana ekiro ng'otamidde byebisere biva mwana beera mutamiivu era ng'otaba nabwo abeeramu enzikiza mu bwongo. Kati omwana alina enzikiza mu bwongo bamuzaala batamidde teyatuukirira kati n'akola statement ne confirming nti anything happened to Robert Kyagulanyi Ssentamu is going to be accountable for. Kati kyekyo ekikulu mukitegedde bulungi nnyo ekyo nakyo mukitegedde yakoze tuti nga tategedde kigenda kuvaamu kyekyo. Kati katuddeyo kowale katono omukulu Besigye bamukwala bamuleeta e Kampala misango ne gibeera waawo ne bafloatinga balooya ababeera waawo oluvannyuma ne kifulopinga babaali baagala international recognition ne international support eze ono mu mawulire ne ku international level ne mu public apikinge ne kigaana ne mu kikuba. Kati tabwevaawa baddamu baluka
nti balete Martha Kaluya aje nga international lawyer aje representing or kisike international attention ku international scene incholo musangu ingide mu international lawyer kati kitegeeza biri mo serious era bana abasajja obusiri oba bakusubula busulu bayoka buyose kati Martha Kaluya wajja mu play najja n'asaba certificate yamugamba it is impossible of practicing abateeka mu Uganda boke nyini bamugamba it is impossible to practice your profession in Uganda boke nyini nkidamu lwaki nkidamu ti boke nyini sife bamugamba tekisoboka kufuuka munnamateeka mu ggwanga Uganda bamumma certificate omulundi ogwasooka boke nyini ne bacyankana ne baddamu ne baapula ne bagamba tasobola kufuna certificate ya practicing amateeka mu Uganda boke nyini nkidamu boke nyini ne baddamu ne batuula bakidrafting kati twade tulyango abugamba nti bamuwadde certificate ya practicing amateeka era boke nyini ng'amazo kibala nti kati tumuwe tuzanye omuzannyo gwaffe neri dindako mu kusooka etteeka eryali mugaana n'abaamu bakyuseemu etteeka eryali mugaana baali amendinze era ne yamugamba tekisoboka yakyuseemu teekawo akabuuza kati akozesa omutwe gwe obuuze ekyo bwe kiba kiwedde nga muwadde certificate bajja mu kooti bamuleeta bwe bamuleeta kwajiddeko baloya 40 kati baloya 40 Martha Kaluya yabadde leading lawyer lukwagondozanga yamuddako ndowooza n'oli mukulu kiiza naye yabadde wakusatu naye nga bafrontinze baloya bameka 4 mwenna mulaba kooti masho nga mujja bane kooti endala mbeera mu microphone mmeka mbeera mu microphone ey'abaloya abawolereza n'ey'abawaabi n'ey'omusibe n'ey'omulamuzi ze microphone mmeka eno munnomo kooti musibira kooti wabeerawo microphone ebeera mu kaguli k'omusibe side ya lawyer awolereza ne side y'omuwabi wa gavumenti ne judge ze microphone 4 kati nje nasooka kubuuza baloya abanda bonna bafrontiza okujja mu kooti bonna bagenda kusubmitinga ki mbuuza gwe nawe baloya 10 badde bagenda kusubmitinga bameka kusubmitinga ki baloya 40 kati gwe bakuterawo ekintu bakikuzimbira n'ogate ekintu nga kizimbye kubanga boloya bonna tebalina mugaso abantu abamatali nga badde abantu aba Lukwago Martha Kaluya n'oyo Kiiza be bantu abasatu basigadde bonna just yabadde kuteeka obutesiti bintu biri akubuzaabuza abantu kuteekawo mukitegedde bulungi kubanga ne mu court martial bajaji abalika basatu be balina microphone 3 mpozi n'oli advisor ze microphone kati gwongamba otya asfrontize baloya bonna abadde bagenda kuwoza musango gwe gumu ku ssaawa ye mu ddakiika y'emu bakole batya kozesa obwongo bwo okitegera bulungi nnyo kati ekyo si kyekikulu kyekirwa ekikulu bayagadde bakozese Martha Kaluya aske international attention edde ku ye ng'omulamuzi avudde bweri w'eggwanga okujja okuleza Kizza Besigye still kyafulopinze bwe kyafulopinze ne kigenda bwe kityo wabula mu bintu bye bakoze byonna bakoleddemu ensobi era kino tukivumirira tuvumirira ekikolwa ekyokukwata munnamateeka wa Besigye ng'ate civilian lwaki mu kooti munnamateeka yenna n'omuntu wa bulijjo tateekeddwa kuvunaanibwa mu kooti y'amagye 1 kooti y'amagye bavunaanibwa munnamagye yenna ng'aliko ennamba R00 lawyer wa Kizza Besigye abaddeko ennamba y'amagye oba abaana bannupa bawabira abavunaanibwa mu kooti baliko ennamba z'amagye no kati n'oddira lawyer civilian lawyer n'omukwata n'omufulumya n'omuteeka mu kaguli n'omala n'omusalira emyezi 9 mu mateeka tekikkirizibwa kitya omuntu bamukwata mu kooti zaffe zino eza bulijjo nga omisbehavinze mu kooti waliwo abasibe gye batuukira nga tebannayingira mu kaguli omuntu yenna bw'asussa okukola effujjo mu kooti omulamuzi alagira oyo bamukwate bamuteeke mu kaduukulu
basobola okusiba essaawa kkooti z'endamala ng'ewoza oba okusalira fayini obutakutwala luzira by'ebintu bikulu ebyo naye kati munnamateeka okumukwata n'omusiba n'omala n'omusalira ku lunaku olwo emyezi 9 nga tawozezza kitegeeza nti bano abantu batulaze ate obujegi bw'ekika ekyawaggulu bwebuluwa teri kkooti etegeera mu nsi yonna ate ebeeramu advisor ne kkooti ey'amagye erimu advisor era advisor yasituse n'asindika looya oyo mu kifuba kubanga kkooti zonna tembeeramu baadvisor mubeeramu omulamuzi ne bakkooti assessors kati tembeeramu advisor gwe kkooti y'amagye ey'e Uganda kangalu etuuse okubeeramu advisor kitegeeza nti omulamuzi wa kkooti y'amagye teyeesobola mu bwongo n'amateeka tagamanyi bwe mwalabye charge sheet oba ruling eya lawyer wa Besigye gwe baasibye tekwabaddeko wadde kawaayiro mu ssemateeka waabwe w'amagye ke bakootinze omulawuyo oyo ke yamenye wabula bagambye nti bamuvunaana court attempt okusasamaza oba okuteeka akajagalo mu kooti court attempt ekyo ekibonerezo basobola okufayininga omuntu n'asasula ssente ne batamutwala luzira tosobola kuŋŋamba okutta omuntu n'omuvunaanirawo n'omusalayo myezi 9 nga teyeewozezzaako ekyo tekiri kye tubagamba nti mukendeeze obusiru wammwe era bino biraga nti n'omusango gwennyini kati mwagufudde tegulina kigendererwa just comedy mwayagadde kwongerako bongezi fayire ebere ngeri exaggerated okitegeera kati bino bwe tubagamba nti mulowooza mwasoma amateeka naye waliwo ekitabiri mateeka nga public esobola okijajinga mu ngeri yaayo gyekiraba mukuno kwemuli Museveni kwoli Muhoozi kwoli n'omulamuzi w'ekkooti yokwali nabano bannamateeka kwe bali waliwo ekintu nga tekiwandiikibwa mu ssaawa amateeka wabula nga kiri mu mateeka aga bulijjo kye tuyita common laws ng'omuntu ga no ekyo tekisoboka it's not applicable anywhere in any constitution of Uganda bye mwakoze tebiri applicable that is the highest unprofessional have ever existed in Uganda tekisoboka ekyo kifu era omusajja mumute mumuwoza mwasoma ne ntumusobola kwanalizinga bintu ebyo tuvumirwa ekikolo ky'okukwata looya wa Besigye mwakikoze mu bukyamo era kimenya amateeka awo nawo tuvuddewo katuka tugende musinga okwagala manyiwe mwagala gwe musinga okwagala manyiwe mwagala wengenda okujja Kansulenti Balamu atuuse ekisookera ddala mukulu Balamu Barugahara full figure Yoseriti Bahabulwa ne gavumenti yammwe mutuyambyeko era mukola kyamaanyi nnyo fe okutulwanira entalo zaffe nga tetusaanira kuyomba nako lwaki mwakola endagaano zammwe ne bakomredi baffe endagaano ne muzimenya bakomredi balina right ocomplaininga kale byebyo obiwulidde bulungi ebya mutabani wa Museveni obuzibu bwayolekedde ku international scene era n'amateeka ge bamuteekako oba envumbo gye bamuteekako nno talina walina kulabikira wadde ku bukulembeze bwa ggwanga Uganda era nti essaawa yonna baani mukaba tebamuteekako obunyogoga olw'ebyo ebikolero byajja akola kati ono yenna samwasamwa gwagenda ayongera okukola ayongera kumulabisa ayongera mumusuula mu kateebe era ne bino ebizannyo bazannyazannya bagezaako okubuzaabuza embeera okulaba nga bakomyawo omuzannyo gemu yabwe nga baali bagizannya ne Kyagulanyi nga yagikyankuula yagyonoona abakoze buli kimu bakoze buli kimu byonna ebya Besigye byonna bibakola kumala budde balabe nti nno bagezaako okuzaayo akatambi nga bwe kaali katambula kaganye Katonda yagamba nti kati ssaawa yeeno tulina ofuna omukulembeze omulala nga ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tubula baagala okumuggyawo bakola buli kimu bamugyewo ne Mukama akyamubisika akasubi kuba ayina ensonga lwaki yamuleeta teyongera okusaba teyongera okulwana paka nga tutereezezza eggwanga lyaffe paka nga twegobyeko nakyemalira paka nga Uganda efuukidde ddala ensi eyeegombesa ensi ffenna gye twenyumirizaamu ku lw'abaana baffe n'abazzukulu basobole ogyeyagaliramu baako kyokola
ate leero tolindiriza Uganda tujja kugino n'ogijja mu mikono gy'abatemu.